Omuganya mwambo gwaguza mu district ye Kasese gongedde okutuuza abayebo fofofo nga kati amazzi galinga ag'omu nnyanja nga bantu tebalina ye bayisa kigere. Ebintu ebisinga mu kiseera kino byongedde okwonoonebwa amataba nga lwesimiro lyatikuddwako akasolya konna so nga amayumba agasinga amazzi ganaatera okutuuka madirisa. Omuganya mwamba gwaguza ku lwakuno lwa ssabbiiti eno nga singa tewabaawo kyamaanyi kikolebwa mangu ekitundu kyandifuuka amatonga. Onakulegulo, minisitule y'ebyokwerinda Dr. Crispus Kiyonga yawoobyeko olubu lw'ekigere mu kitundu ekyo bw'atyo n'alambuzibwa akulira ekitongole kya gavumenti ekivunaanyizibwa ku nguudo ekyayonola Ingenia Kasauli ng'amazzi gayonoonye n'oluguudo olupya olubadde lwakaddaabirizibwa olw'amataba agalugoyagoya ng'ennaku z'omwezi lumu mwezi ogw'okutaano omwaka oguwedde. Kati olutindo runo lubadde lutuyamba n'oku baana b'amasomero kati ennaku zino abaana tebalina wakuyita. Dr. Kiyonga yennyamidde olw'omusimbi gavumenti gwebadde yakamala okuyiwa mu luguudo luno ate amataba ne gadda mu buto. Zikaleeyo ogakwire nagamenyi nenyanzire omubikuhi owundi mundu rundi eyo eyokweta sanzoborera omweni ngimani ati mubikuhi emabere yawo obukulere bwawo omwamalambu omu. Abantu basatu baganyulwa okuba nti bebakafiira mu mazzi gano nga babiri babadde baana bawere saako omukadde w'emyaka 77. Kigambibwa nti ab'ekitongole ky'entebeeza y'obudde bazzi bakyogera lunyenge enkuba ey'amaanyi bw'esuubirwa okufuna emba era ng'abantu abasula mu nsozi baalabulwa okuzaamuka. Akulira eddwaliro lya Kirembe Dr. Edward Wafula yennyamidde olw'okuba nti babadde bakyanyiga biwundu bya mwaka guwedde ate amataba ne gasula buto kubanga omulundi ogwaggwa gasaanyawo ennyumba z'abakozi b'eddwaliro lino abasoba mu 8 n'okwonoona eddagala. Ali Waswa yakusakidde eggulu lino kulabukedde TV1.